olugana network y'olwomukaaga etawanya ekisembayo. Tunagisalira magezi ki? Tujja kuyiiya, tetujja kuwummula okutuusa tufunye lasting solution. Okay, so mbadde mbagamba nti tube tugamba tuli mu nnaku za luvannyuma, tuba n'ebintu bye tulina okutunuulira mu bulamu bwaffe ne mu lugendo lw'okutambula kw'ekkanisa. Ennaku ez'oluvannyuma zitegeeza ki? Kanisa mu biro eby'oluvannyuma biki ebitusuubirwa okukola? Essuubi lyaffe liri ludda wa? So mu nnaku zino ez'oluvannyuma ze tulimu, mbaaniriza abasobodde okutuuka mu lutalo luno lulimu network eri up and down olw'okuba nti olw'omukaaga poor network ebeera mbi nnyo. Brenda nkwanirizaako nnyo nnyabo, Namiro Brenda, Tabi, Carol, you are welcome. Becky, mwebale kujoyininga lwakuba tukyali mu mbirigezo ez'okubeera nti network etutawanya, naye kansubire nti muli mu bulungi. Gladys, is that Gladys? Ndabanga Gladys. Long time. Okay, so luli twali tutulina kye tutandise okutunuulira nga twagala tutunuulire okwakkulibwa kw'ekkanisa ate n'okudda kwa Kristo okw'omulundi ogwokubiri kwe tuyita second coming, nga tugenda okutunuulira ennyiriri ez'enjawulo Bayibuli ebitundu ebyo by'ejja ng'esimbako essira. Ebiwandiikibwa bino mujja biwandiika. Basessalonike ekisooka essula ey'okuna olunyiriri lwa 13 paka ku 18 bimu ku byawandiikibwa ebinyweza ensonga y'okwakkulibwa kw'ekkanisa nti ekkanisa ejja kugibwawo oba kye tuyita church age kijja tuuka ku nkomerero yaakyo. Topista, you're welcome. God bless you. So ebyawandiikibwa bino bye bisimba enjigiriza eno ey'okwakkulibwa kw'ekkanisa. Temwerabira nti mu nnyumba ey'Abakristaayo, mu nnyumba ey'abaatula Kristo nti ye Mukama era ye mulokozi w'obulamu bwabwe, tulinamu abantu bangi in fact nga tebaatula nti ye mulokozi w'obulamu bwabwe naye nga babaliwo okuba Abakristaayo olw'okuba nti bakonfesinga Christ okuba nti ye mulokozi, oba bamukonfesinga okuba nti yazaalibwa, bamukonfesinga okuba nti yajja ku bwenyi bw'ensi. So mu ngeri bwetyo mu saakoozi ezo tusanga nga tulinamu n'abalala abatakkiriza, abamu tebakkiriza, abalala tebabimanyi, tebali aweya nti eriyo ekyama kye bayita okwakkulibwa kw'ekkanisa ate eriyo ekyama kye bayita okukomawo kwa Kristo okw'omulundi ogwokubiri. Abamu babigattika, n'abalala tebawaayo budde kulowooza ku events ezo nti za njawulo. Ne tubeera nti advantage tulina kwe kubeera twagala tutunuulire kimu ku kimu, tulabe ate bwe tuzimbibwa mu myoyo gyaffe. Mu Basessalonike tugamba ekisooka essula 4 olunyiriri lwa 13 okuva ku lw'13 paka ku lw'18 ze zimu ku nnyiriri ezinyweza ekyama ekyo ekiyitibwa rapture oba okwakkulibwa kw'ekkanisa. Mu nnyiriri endala twaziraba wiikendi eri eyise, twatunuulira Yokaana, omuwandiisi w'enjiri ya Yokaana, essula ey'e14 olunyiriri olwokubiri n'olwokusatu, nga yakinyweza n'atulaga nti mu nnyumba ya Kitaabwe mulimu ebifo bingi era ng'agenze okuteekateeka ebifo ng'ayagala w'abeera n'ekkanisa ye weebeebeera. Ne tulaba era ne tutunuulira odeyo nga bw'enaabeera nti Kristo yaddayo mu ggulu okuteekateeka ebifo ate ajja kukomawo omulundi ogwokubiri, era mu kudda mw'okwo prosesi y'okudda kwe mwe mujja okubeera okudda kwe ng'ajja eri kkanisa yokka nga yeemuleese, ate era kwe kujja okubeera
wajja kubeerawo n'okuddakwe nga ku mulundi guno azze eri Isirayiri. Okay, so ne tujja nga tutunuulira ennyiriri ezo ez'enjawulo nga zijja zitulaga. Then ekyandikibwa ekirala kiri mu Basessaloniika ekisooka essuula 1 olunyiriri lwa 10. Basessaloniika, 1 Thessalonians, amwe abalina ez'oluzungu bagiyita 1 Thessalonians chapter 1 verses 10. Nsabye ekisa kimbeere nsobole obbasomera Oluganda. Abamu ku mmwe Luganda muluwulira okusinga Oluzungu. Therefore twagala tuleme kubaleka mabega. N'abamu twagala Luzungu naye nga si lwe tutegeere nnyo era n'olw'okuba lwa mulembe tumaliriza lwe twogedde. Okay, so tuli mu Basessaloniika, tugabe Basessaloniika ekisooka essuula. Basessaloniika ekisooka essuula 1 olunyiriri tututte lwa 10. Essuula 1 olunyiriri lwa 10 mu y'Oluganda akyogera bw'ati ng'agamba nti okutambulanga nga bwe kisaanira Mukama waffe olw'okusiimibwa kwonna, nga mubalanga ebibala mu buli kikolwa ekirungi era nga mukuliranga mu kutegeera Katonda. Nga tubala ebibala ate nga tukulira mu kutegeera Katonda. Mu byonna bino abyogera era ng'atulaga obwetaavu obw'okubeera nti mu kyonna kye tukola tulindirira kudda kwa Mukama waffe. Bwe weeyongerayo mu lunyiriri lwa 11 agamba nga muyinzisibwanga n'obuyinza bwonna ng'amaanyi ag'ekitiibwa kye bwe gali, olw'okugumiikiriza kwonna n'okuzibiikiriza awamu n'okusanyuka, nga mwebaza Kitaffe eyatusaanyiza ffe omugabo ogw'obusika obw'abatukuvu mu musana. So bw'onoosoma essuula eyo ajjagala kunyweza nti ng'ekkanisa tulina okutambulira mu mbeera ey'okusuubira, nga tusuubira okudda kwa Mukama waffe era nga tutambulira mu bulamu obw'okugumiikiriza. Ti wakati nga tumulindirira ng'alabika ng'aluddeyo waliwo ebinyigiriza bye tusinkana mu lugendo. Bintu bingi weebiri mu nsi, ebyali badde ebyessanyu, ebyali badde ebyegombesa, ebyali badde ebisikiriza, ne tumaliriza tubyerekereza. Lwaki tubyerekereza? Olwakuba twagala agende okutusanga asange nga obulamu bwaffe bumugulumiza oba nga bumuweesa ekitiibwa. Okay, so olunyiriri olulala era olwogera okusimba ensonga eyo ye Basessaloniika ekisooka essuula 5 olunyiriri okuva ku lusooka. Basessaloniika ekisooka, yes, Basessaloniika ekisooka essuula 5, 1 Thessalonians ekisooka essuula 5. Okay, kansooke nziremu luli nalabye this is Abakolosayi, this is Abasessaloniika. 1:10 agamba n'okulindiriranga omwana we okuva mu ggulu gwe yazuukiza mu bafu, Yesu atulokola mu busungu obugenda okujja. Olunyiriri olwo lukulu. Basessaloniika ekisooka essuula 1 olunyiriri lwe lw'10. 1 Thessalonians chapter 1 verse 10 nti n'okulindiriranga omwana we okuva mu ggulu gwe yazuukiza mu bafu, Yesu atulokola mu busungu obugenda okujja. Mu busungu obugenda okujja. So olunyiriri luno lumala okutulaga nti ekkanisa
okugibwawo kwayo kugenda kubeera kugitaasa kugirokola mu busungu obuba bugenda okuyiika ku nsi. So kyavudde atugamba titulina okulindiriranga omwana okuva mu ggulu, oyo gwe yazuukiza mu bafu gwe bayita Yesu alyoke atulokole mu busungu obugenda okujja. So ng'ekkanisa tulina ebbanja ery'okumulindirira era bw'anajja ajja kujja atugyewo ng'ekiruyi n'obusungu bwa Katonda tebunnayiika ku nsi, ng'ekiruyi n'obusungu bwa Katonda tebunnayiibwa ku nsi. Then bwe tunaatunuulira ebyawandiikibwa ebirala nga Basessolooka essula ey'okutaano okuviira ddala ku lunyiriri we lutandikira, tuba na biseera twalisomye passage eyo yonna n'olaba ebyama ebiriwo nga ggwe alokose, nga ggwe akkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo. Bino bitulaga enneeta okuliteeka ng'essuubi tuliteeka ku kulindirira okujja kwe bw'atusanga nga tuli balamu atusange nga tusaanidde, bw'atusanga nga twebaka era ne bwe kaseera k'okwebaka oba si kwebaka okw'otulo tuno okw'omu buliri, naye akaseera k'okwebaka k'okuwummula ak'okufa tubeere nga tufiiridde mu ye. Okay, Basessaloniika ekisooka 5 olunyiriri olusooka agamba naye ebyentuuko n'ebiro abooluganda temwetaaga kubiwandiikirwa. Ebyentuuko n'ebiro, kubanga abantu tubeera nnyo n'ekibuuzo ekyo, ekiseera ekyo kinajja ddi, binaaba biro ki, binaaba biseera ki, tunaasobola okukimanya? Mulimu n'abeetumiikirizza ne basobola okuteekawo ennaku z'omwezi Kristo zagenda okukola ki, zagenda okudda. Waliyo obuweereza obumu beeyita family radio, busangibwa mu Amerika, si family radio ey'e Uganda naye busangibwa mu Amerika. Obuweereza obu bwawaako ennaku z'omwezi mu mwaka gwa 2007 ne bulangirira nti mu mwaka ogwo Kristo mwe yali akomerawo, era ne bugenda nga butambula amawanga gonna nga bugenda bulanga okudda kwa Kristo mu mwaka ogwo, naye ne bitatuukirira. Abo bokka si be balina ekizibu ekyo, bannaffe aba Seventh Day nabo balina ekizibu ekyo eky'okutawaana okubala ennaku z'omwezi n'okubala mwezi ki nnaku ki Kristo mwanaddira. Naye Apostle Paul atugamba si ye yekka, naye Bayibuli etugaana okwetumiikiriza okuteekawo ennaku ezikwatagana ku nsonga eyo. So naye Apostle Paul yali atutte ebbanga ng'asomesa ekkanisa ey'omu Sessaloniika. Kanisa eno eyitibwa ey'Abasessaloniika yagisomesa ebikwatagana n'okudda kwa Mukama waffe. So kyavudde agamba bw'ati nti naye ebyentuuko n'ebiro abooluganda temwetaaga kubiwandiikirwa kubanga mwekka mumanyidde ddala ng'olunaku lwa Mukama waffe lujja ng'omubbi ekiro bwe luyita. Lujja ng'omubbi ekiro bwe lutyo. Lujja ng'omubbi ekiro bwe lutyo. Kweganga linga abakkakkanya emitima nti abange temwetawaanya kubala nnaku za mwezi ezo, naye enzija yaalwo lujja ng'omubbi bw'ajja mu kiro, kubanga omubbi takola ki? Tagaba kiwandiiko nti anajja, otherwise abakugaba kiwandiiko yalisanze tukyusizza amakufulu, tugula amakufulu amapya. So bwe kityo lunyiriri olwokusatu agambye bwe baali nga boogera nti mirembe, sewali kabi, okuzikiriza kw'amangu ne kulyoka kubajjira ng'okulumwa bwe kujjira omukazi ali olubuto, so tebaliwona n'akatono. Eri ensi Kristo bw'alibajja oba okudda kwa Kristo agenda kujja, naye nga bw'anajja kigenda kuba nga kyambika,
kigenda kubanga ekintu ekiguddewo obugwi bangi ab'omu nsi balisangibwa tebeetegese era mbu balibeera mu kaseera nga boogera nti mirembe nga boogera nti biteredde nga bakoze sisitimu z'ensi nga bagiteeseteese bulungi nga tewakyaliwo kitawaanya nga sente ng'ezo sente nga ziri ku zi microchip zibali mu mikono nga tewakyali ayinza kubba sente zibeera ku ssimu yo olwaleero omuntu ne bwabba essimu osaza busaza layini ndala kwegamba nga mirembe abantu olwaleero waliwo amamotoka ge bali okukola ng'emmotoka yeesibira ku musaayi esensinga musaayi blood group eya nnyiniyo ng'eriku bagisibira ku DNA nga bw'omo gisemberera nga yeggula gy'okomo gibeera ewala gyekoma okwenyweza n'okwesiba technology naye bayibuli etugambye mbu bwe bali babeera mu kaseera bwe katyo nga bagamba mirembe nga bagamba biteredde tewakyali kabi nga buli omu awulira ng'ensi ebeerekamu ensi eno bannyiniyo saagala na kugiyita bannyiniyo naye abagituulako bawulira nga bateekateeka okubeera nti banaagifuula ebeerekamu naye ate nga bwe tuddayo mu byawandiikibwa bitulaga nti ensi ekaddiye era ensi yakuzingibwako ng'omukeeka mbu bijja kuggwaawo bidduke embiro bizingibweko naye abaana b'abantu obwongo bubalowoozesa tibasobola okuteekateeka ensi eno n'efuuka ekibuga ekibeerekamu so y'ensonga lwaki bakola buli kyonna kyekitwala n'ebyo ebirala bye bakola okulizavinga eno kola eno bakola ebintu bingi bafuule ensi ekibuga ekibeerekamu naye Katonda ng'ate ye tateeseteese bw'atyo. Olunyiriro olwokuna lugamba naye mmwe abooluganda temuli mu kizikiza olunaku luli okubasinkaniriza ng'omubbi ataddewo enjawulo nti olunaku olwo olw'okujja kwa Mukama waffe olw'entiisa eri ekkanisa terugenda kubanga mubbi eri ekkanisa terujja kubanga mubbi naye eri ensi okutwaliza awamu eri abatali bakkiriza lujja kubanga omubbi bwajja lujja kuba gwako nga kyambika so kyavudde atugamba nti kubanga mwenna muli baana ba kutangaala era muli baana ba musana tetuli ba kiro newankubadde ab'ekizikiza kale nno tulemenga okwebaka ng'abalala naye tutunulenga tulemenga okutamiira tubeerenga amaaso gaffe nga tuli soba kyayagala otugamba si kutunula buteebaka naye atugamba tubeerenga tuli soba tubeerenga senseezi zaffe antena zaffe ez'omwoyo nga zikola nga mu mwoyo tuwulira entunnunsi tusobola okuwulira nti ebiro bituuse lwaki tulina bingi bayibuli ffe tugambye mutunule bwe mumala okutunula musabe bwe munaasaba mbu musobole okutoloka musobole okudduka ebyo ebigenda okujja ku nsi akabi akajja ku nsi ekituyamba batuwadde alaawensi etunula so mu nsi omukkiriza tatambula butambuzi yeetegereza tubako ebintu byetunule tulaba ensi bwetambula Mukama waffe Yesu akoze statement n'agamba mbalese mu nsi naye temuli ba nsi ensi erina enkola gyekolamu ebintu byayo naye tetuli ba nsi kyokka statement eyo erina amakulu ga mirundi ebiri bw'agamba nti muli mu nsi naye temuli ba nsi statement eyo eba etuyamba okola bwe tuti netumanyisa nti bw'agamba nti muli mu nsi mutegeere ensi bwetambula mutegeere ensi bwekola ebintu byayo mutegeere kubanga mukyakola ki mukyali mu nsi kyokka nga mutegeera ensi bwetambula mutegeera ensi bwekola ebintu byayo abaana b'emisoto enneeyisa yaabwe ne kondakiti yaabwe enkola gye bakolamu ebintu byabwe wakati nga mubyetegereza wakati nga mukyakolera wamu nabo temwerabira nti ate ewammwe si kuno
ewammwe mu ggulu olw'okuba nti ewaffe mu ggulu bwe tuba tuli ku nsi ate tetugyenyikamu tetugyemalizaamu tetubulira mu yo kubanga si ewaffe si kuno naye ewaffe mu ggulu era eyo bayibuli etugamba gye tulindirira omulokozi waffe okuvaayo. Therefore olw'okuba nti ewaffe mu ggulu kitugwanira n'olw'ensonga eyo okubeera nga tulowooza nga bwe tuli wano ku nsi nga tukola ng'ensi ebyetwetagisa okukola ku nsi naye ng'ate mayinzi zaffe antenazi zaffe ez'omwoyo tuziyimusizza okuwuliziganya n'ensi yaffe ey'omwoyo okuwuliziganya ne citizenship yaffe eri mu ggulu eyo gye tulindirira omulokozi okuvaayo. Basesalonika kitugambye nti eyo tulindira omulokozi okuvaayo ajja atukole ki atulokole mu kabi akagenda okujja ku nsi. Kyavudde atugamba temwebaka. Kale nno tulemenga okwebaka ng'abalala naye tutunulenga tulemenga okutamiira. Kyatugamba okutunula oba obuteebaka kubeera soba wakati nga tukola bye tukola tusigale nga tukola ebikolwa byaffe eby'omwoyo tuleme okutamiira. Kye bayita okutamiira bayibuli egenda kyogera eri mu Luka kinyweza mu ssula ya 21 n'agamba nti mulemenga okutamiira olw'obuluvu obw'ebintu by'ensi eno. Obugagga bw'ensi buleeta ettamiiro, ebyegombesa by'ensi bitamiiza. Kyavudde atugamba tulemenga okutamiira, tulemenga okwebaka. Omanye yeebase abeera abivuddemu asalendalinze. So mulokole bw'oba okyali wano tuba tukyapeesinga, tukyali mu misinde, tukyadduka, tukyatambula, tosalendalinga, sigala ng'oli soba. Byonna bye weenyigiramu okugola sigaza sobirite eyo ey'okumanya tyoli mwana wa Katonda, ey'okumanya tyoli mwana wa kitangaala. Bisoba ng'okola by'okola otya, ng'okola by'okola. Sigaza okutegeera, sigaza okumanya, weetegereze ebiba bigenda mu maaso. Olunyiriro lw'omusanvu kwe kutugamba nti kubanga abeebaka beebaka kiro n'abatamiira batamiira kiro. So ffe tetuli baana ba kiro, ffe tuli baana ba musana, ffe tuli baana ba kitangaala. Kiki kye bayita ekitangaala? Enjawulo y'ekizikiza n'ekitangaala kye kino nti ekitangaala kikiikiridde okumanya. Bw'akugamba nti tetuli baana ba kiro, abaatugamba nti ffe tetutambulira mu ignorance. Ignorance bwe kyekizikiza. Sitaani wabwakabaka bwe bwakizikiza. Lwaki? Kubanga abantu be abafugira mu butamanya. Amakinga sure nti tebabaako kye bategeera, amakinga sure nti tebabaako kye bamanya. Era kyovudde olaba abajja kulimba ebintu bya sitaani byonna bya bulimba, nga mwotwalidde na bino byonna ebirooto ebireeta nga omuntu yafa n'olaba ekirooto ky'omufu. Teri mufu akomawo mu nsi y'abalamu, taliiyo, tekiteekeddwa kuba bwe kityo. Naye sitaani amanyi nnyo okukozesa ebifaananyi by'abagenzi n'abituleetera. Eggulu teritera kukozesa bifaananyi by'abagenzi. There are rare cases mu byawandiikibwa bwe tusanga ng'abaafa bakomyewooko mu kulabibwa mu nsi y'abalamu oba nga bayinstructinga abalamu. Omuntu omu yali aŋŋamba n'ambuuza ekibuuzo nti naye ku lusozi lwa Transfiguration mu Matayo 17 nga tulaba Eriya ne Musa nga bakomyewo. Ne mugamba wadde baakomawo, kuno kwali kwolesebwa Katonda kwe yaganya abatume balabe. Bwe bamala okulaba era sitiiru mu kwolesebwa okwo abantu bano ba Musa ne Eriya teboogera kigambo kyonna. Teboogera kigambo kyonna. Eri baki? Eri balamu, kubanga abafu tebayinstructinga baki? Balamu. Tebayinstructinga balamu. Ebyandiikibwa bingi nga Bayibuli egamba nti empologoma embwa ennamu esinga empologoma enfu okuba n'omugaso, okuba n'amakulu. So
ne Katonda yennyini avaayo byawandikibwa n'agamba si Katonda w'abafu wabula ye Katonda w'abalamu, ye Katonda w'abalamu. N'olwekyo wano kyavudde atugamba nti kubanga abeebaka beebaka kiro n'abatamiira batamiira kiro. Okwebaka kitegeeza kubeera mu butamanya, si kwebaka. Tayogera kwebaka kwa tulo, naye ayogera ku mbeera ey'okubeera awo ng'oli mukkiriza naye ng'otambulira mu butamanya, ng'oli mulokole walokoka naye otambulira mu butamanya. Mu nsonga eyo kye kitwala abantu olumu ogenda mu kalutsi alokose wali badde ogamba asimattuse Geyeena, naye olw'obutamanya olw'ekizikiza amaliriza ate agenze mu kaluti ne bamali kugamba n'abeera ng'agenze mu ssabo ery'omu kibuga nga yava mu ly'omu kyalo n'ayingira buyingiza essabo ery'omu kibuga. Lyo libaamu amasannyalaze, lyo libaamu ne tiles mu ngeri bw'etyo. So Katonda kyatugamba oba omutume Pawulo kyatugamba mu bigambo bino kuyita mu Mwoyo Omutukuvu kwe kutugamba nti abange mutambule nga mumanyi, mutambule n'okutegeera. Walk with understanding, walk with wisdom, walk with knowledge. Munoonye okumanya, munoonye okutegeera. Be sober minded, be sober minded. Mwe temulinga bali awo olw'okuba tebamanyi olunaku lugenda bajjira ng'ekyambika, naye mmwe olw'okuba mumanyi terugenda kubeera bwe lutyo, terugenda kubeera ng'omubbi bw'ajja. Mwe mulina antenazi zammwe ez'omwoyo ziwuliziganya n'eggulu, ziwuliziganya. Weewaawo tetugenda kwewa beetu ligamba nti ennaku z'omwezi bwe ziti, naye batugambye nti wajja kubaawo sensing, tujja kuwulira ekiro eky'omwoyo nga kitambula, tujja kuwulira, wajja kubaawo sensitivity awo, wajja kubaawo okusaanuuka kw'emitima, wajja kubaawo. Ensonga lwaki tetwagala, lwaki twogera ku revival, lwaki nti Kristo kaamala dda nga emitima gyaffe tegiri revived, nga tegikumiddwako muliro, nga antenazi zaffe ez'omwoyo teziri waggulu. There is a possibility nti ayinza okutuleka najja nga tetutegedde. Naye bwe tutambulira mu mwoyo, bwe tutambulira mu kumanya, bw'anadda ajja kudda nga tuli aweya, nga tumulindira bulindirizi. Kyevudde olaba ekkanisa erina okutambula nga ye entambula yaayo etambula etunudde waggulu, erindirira omulokozi alina okuva mu ggulu aginone. So wano kyavudde agamba nti muleme okwebaka, muleme okubeera n'obutamanya, muleme okutambulira mu kizikiza. Bw'obeera mu kkanisa nga bakola ebintu by'otategeera, nga bakola ebintu ebiringa ebyekisamize, weetegula bukyali, toli mwana wa kizikiza. Bw'olaba ng'omusumba bw'omubuuza ekibuuzo by'omubuuzizza eby'obwakatonda ate nga bimunyiiza bunyiiza, ng'ofunamuuko ku magezi, ofunamuuko mu kutegeera. So biro bye tuli batuganye okutambula ng'abeebase, batuganye okutambula ng'abataliiwo, kubanga eyeebase abeera ng'ataliiwo. Ne batugambye tutunule, tulemenga okwebaka ng'abalala. Waliwo abeebase, bo bali mu tulo, banywa omwenge bagumala mu birabo, bali mu tulo, bakola buli fujjo, bali mu tulo. Naye ggwe okulokoka kwakujja mu tulo. Nti naye kiruma okusanga omulokole ng'enneeyisaaye enkola gy'akolamu ebintu abikola ng'ali mu tulo. Mikwano tuli mu kitangaala. Kitangaala nkugambye kwe kumanya. It is the knowledge. Bayibuli kyevudde egamba nti ndibayimusiza abasumba abali baliisa n'okumanya. We must be with knowledge. Teekeddwa okuba nga tusomesebwa, nga tuteekebwateekebwa, bino byonna nga tebitugwako bugwi, naye nga tubitegedde ti ekkanisa bino byerina okulindirira. Sitaani obwakabaka bwa kizikiza atambuliza abantu be mu butamanya, obwakabaka bwa Katonda bwa musana atambuliza abantu be mu kumanya. He desires that you get to know. Ayagala otegeere, ayagala omanye. Okay? So bwe tweyongerayo mu lunyiro lw'omunaana agambye, naye ffe kubanga tuli ba musana tulemenga okutamiira nga twambadde eky'omu kifuba
ekyokukkiriza n'okwagala n'enkofiira essuubi ery'obulokozi. Atuwadde ebyambalo wano. Essuubi ly'obulokozi lirina kutuba ku mutwe nga tusuubira. Ekirala tulina okuba n'ekyambalo kye bayita okukkiriza. Tukkiriza Kristo agenda kuva mu ggulu akomewo atutwale. Tukkiriza nti ekigambo kye yayogera mu Yokaana 14 olwokubiri n'olwokusatu nti mu nnyumba ya kitaawe mulimu ebifo bingi era gy'ayagala ali kututeekerateekera ajja kukomawo atutwale. Tukkiriza ebigambo ebyo. Tuteeka obwesige bwaffe. Kye bayita okukkiriza kwe kuteeka obwesige, kwe kwesigama ku kintu, kwe kwekwata ku kintu mu buziba bw'omutima gwo ng'otadde obwesige bwo. Ngwa eyo efuuse hankayo gye bayita anka. Eryato bwe liba litambula mu mazzi amangi babaako eddobo, babaako ejjinja, bagiyita ennanga mu Luganda, gye basuula senga eryato lifuna obuzibu wakati mu mazzi, eryato ne lyekwata ku nnanga eyo ne likuumibwa mu kifo kimu. So tuteekeddwa okuba nga twambadde okukkiriza, nga twambadde eky'omu kifuba eky'okukkiriza n'okwagala. Okukkiriza n'okwagala n'enkofiira ey'okusuubira obulokozi. Nga tusuubira okukwakkulibwa, nga tusuubirwa okulokolebwa, nga tusuubira okunnulibwa, nga tusuubira okuggyibwawo. Mu bigambo ebyo byonna ebyo ebyambalo tulina kuba nabyo. Mulokole olina kuba nabyo ng'olina essuubi lyo mu Katonda, ng'olina essuubi lyo mu Kristo nti ajja kukomawo akutwale, ajja kukomawo atutwale. Abedda abatusooka bayimba akayimba akomawo atutwale, bannange akomawo atutwale wamma. Aleluya, Yesu omulokozi talemwa, talemwangako oyo. Yesu waffe talemwangako oyo wamma. Aleluya, Yesu omulokozi talemwa. Essuubi eyo, morale eyo. Simanye ennyimba ezo zalagawa, but we need those songs that ignite a morale of waiting upon the Lord. Okukuma omuliro, to ignite a morale ey'okulindirira okudda kwa Kristo. Era mu morale eyo buli lwebeerawo ebirooto byaffe bikyuka. Buli morale eyo omuliro ogwo buli lwe gukumibwa ebirooto bye tulaba bikyukamu. Naye buli lwe tubeera mu binnya, buli lwe tubeera wansi, buli lwe tubeera downcast spiritually nga tuli banafu, spiritually nga tuzitoowereddwa, ebirooto byaffe bigenda kuba byakugwa mu binnya. Ebirooto byaffe bigenda byakubeera ekinyonyi kikubojja mu liiso, bijja kubeera nga kapa ekumize waloose nga bibeera bwe bityo. Why? Because spiritually we are down. Spiritually we are weak. Naye bwe tubeera spiritually ignited, essuubi lyaffe ne ligolokosebwa, essuubi ly'obulokozi buno ne litubeera ku mutwe nga seppeewo, tubeera ebirooto byaffe tujja kuloota batukwakkula. Tujja kuloota tulaba Kristo ali ku bire ayimiridde. Tujja kuloota tulaba ebigambo nga biwandiikiddwa ku bwengula, nga biwandiise nga bigamba Jesus is coming back soon. Tujja kubi ebyo bye tuba tuloota bijja kufaanana bwe bityo olw'omuliro. Omuliro ogwo buli lwe guba guka bwe gutuvuga tujja kuloota tulaba tubuulira njiri. Ebyo bye bijja okuba ebirooto because tuli ku muliro. Naye ekituloosa ebirooto nga batugoba bwe tugwa mu bikata, nga batufubutula bwe tugwa mu bikata amagulu bwe geesiba, ensonga ya kubeera nga spiritually we are weak, we have not been ignited. Yensonga lwaki twetaaga that revival that kindles a fire within our hearts, a fire for Christ, a fire for his return. Nga twagala omuliro ogwo okuyaayaana okukubumbujja okwo okw'okulindirira okujja kwa Kristo. Eyo ye kkanisa ennamu, ye mukulisitaayo omulamu, abeera ku muliro, abeera asuubira. Naye ekibawozezza, ekituwozezza ebyo bye tuwulira, ebibuulirwa bitulaga tusimbe amakanda wano, bitulaga tulye ekibuga, bitulaga tulye ensi, bitulaga tugule agamotoka aganene, bitulaga nti ewano tutuuse tusobola kwegamba byonna omaliriza nti bitulaga kubeera wano.
olwo nno ebirooto byeri gye tulaga ne bibula. Lwaki? Kubanga ekibibuzizza kisinzira ku biki by'owulira. Biki by'owulira? Biki ebisomesebwa? Biki ebiyigirizibwa? So kyavudde atugamba nti naffe kubanga tuli ba musana tulemenga okutamiira nga twambadde ekyomu kifuba ekyokukkiriza n'okwagala n'enkofiira essuubi ery'obulokozi. Nnyiro lw'omwenda kwe kutugamba kubanga ffe Katonda teyatuteekerawo busungu wabula okuweebwa obulokozi ku bwa Mukama waffe Yesu Kristo. Ffe tetuligenda kuweebwa mpeera ya busungu bwa kiruyi kya Katonda kyagenda okusuula ku nsi. Mulokole ogwo si mugabo gwo. Ogwo si mugabo gwo. Mukama tagenda kwokya Lutti mu Sodomu. Takikolangako. Katonda tagenda kutta Nuuwa na famire ye mu mataba. Bw'obanga gwe Nuuwa, bw'obanga gwe paati memba wa famire ya Nuuwa, nzizeeyo mu scenarios ezo ezibaddengamu okulokolebwa. Yes, enjala egudde mu nsi naye Beriya ate bazuula ekyokulya wakati mu njala. Wabaawo okwakulibwa, wabaawo okugibwawo. Wabaawo okugibwawo, taken out of the way. Akatostofi nga zigwa. Era Bayibuli egamba nti ne mu biro bya Eriya waliyo bannabbi abalala 1,000 byalinganga bannabbi mbu 100 omusajja omu be yateeka muki be yakweka n'abalabiriranga. So buli obadde wajja wagwa akatyabaga gaakafa obufaanana bwe butyo Katonda abadde nga ajjawo abantu naddala abatukuvu ng'abatoola n'abakola ki n'abajjawo. Mukama yeebazibwe. So olw'okuba abadde abatoola n'abajjawo bwe kityo bwe kigenda okubeera. Mukama omulungi yeebazibwe. N'olwekyo mu lunyiriri olw'omwenda agambye kubanga ffe Katonda teyatuteekerawo obusungu wabula okuweebwa obulokozi ku bwa Mukama waffe Yesu Kristo. Olunyiriro lw'ekkumi eyatufiirira ffe bwe tutunula oba bwe tu eyatufiirira ffe bwe tutunula oba bwe twebaka tulyoke tubeere abalamu wamu naye. Tulyoke tubeere abalamu wamu naye. Kale olunyiriro lw'e11 kugamba nti kale musanyusiganenga era muzimbaganenga buli muntu munne nga bwe mukola. So kikulu nnyo okwezimba, okwezzaamu amaanyi, okwe-encouraginga. Lwaki? Kubanga n'abaatusooka ensi baagirimu naye nga ewakana n'ekyama ky'okukkiriza. Obulokole tebufunangako gurawundi ku nsi kuno nga babupampalinga okujjako obw'omulembe gwaffe. Omulembe gwaffe mwokka mwe tusanze ng'ekkanisa ekkiriziganya ne gavumenti, ng'ekkiriziganya n'enkola z'ensi. Mwokka bwe tusangidde naye ekkanisa ezaasooka nga kizibu nga tewaliiwo nkolagana ya kisikiza na musana. Nga tewali ng'era omuntu bw'alokoka tayinza na kuddamu kubuuza. Olulokoka tabuuza na kubuuza ngende nnima amalaalo ebyo tatawaana ngende ku mikolo gy'abalongo ebyo tabibuuza kubanga kye bayita okulokoka kuba kuva aba yavudde mu sisitimu eri n'ayingira sisitimu endala. Naye obunnyogovu okuwola okw'okwagala Bayibuli kyegamba nti obubi buliyinga obungi, okwagala kw'abasinga obungi kulikola kutya? Kuliwola. Tuli mu mbeera ng'okuwola kungi, okuddirira kungi. N'olwekyo tuteekeddwa buteekwa okugolokoka, okwekolamu omulimu. Tugolokoke, golokoka osome Bayibuli yo, golokoka osabe. Naye tolowooza nti ojja kusabira mu kuseeyeeya. Namukwano gwange abadde aŋŋamba ku mukutu n'aŋŋamba nti naye Musumba nga sirina wadde agasaba. Kituufu kubanga wano w'oli si waffe. Wane we tuli tukolerawo mu kulafuubana. Amaanyi agatulemesa ge gasinga obungi. Therefore tumaliriza tulina kulemerako, kupushinga against
Bible kyevute gamba muziize sitaani naye anaakola ki? Naye anaabadduka. Olunyiriro olulala olulaga nti tujja kwakkulibwa, tujja kugibwa ku bwenyi bw'ensi buno ye Basesalonika ekyokubiri essuula ya 2 okuva ku lunyiriro olusooka, era akomyawo ensonga kyeva nadde gamba nti ekkanisa y'e Sesalonika mu Pawulo apooso yagisomesa, yagitraininga mu nsonga z'ennaku ez'oluvannyuma, yagitendeka n'ebeera very well acquainted bekikwatagana n'ebiro bino eby'oluvannyuma. Era no bwe tunaazimala mbadde mbagamba nti twayagadde tumaleyo ennyiriri zino ezoogera ku kukwakkulibwa, ezoogera ku kugibwawo kw'ekkanisa, ezoogera ku kulokolebwa kw'ekkanisa, ezoogera ku kuwonyezebwa kw'ekkanisa. Then bwe tunaazimalayo olwo tujja genda ate tutunuulire ennyiriri ezoogera ku kudda kwa Kristo okw'omulundi ogwokubiri, nga kuno okwokwakkulibwa nako kuba kudda naye kuli paticula abazze eri kkanisa, abatazze eri bonna naye azze eri kkanisa, abazze eri balondebe. So mu Basesalonika ekyokubiri essuula esooka olunyiriri olusooka, Basesalonika ekyokubiri essuula ya 2, yes, essuula ya 2 olukuva ku lunyiriri olusooka. Nabo katulabe ebigambo bino nagambye kkanisa eno y'emu ku kkanisa eyafuna omutima gw'omutume ng'abaluŋŋamya ku nsonga z'ebiro eby'oluvannyuma. Kitegeeza baatawaanyizibwa nnyo, ebibuuzo byagolokokanga bingi, resistance yali y'amaanyi, okunyigirizibwa kwali kw'amaanyi, okuwakanyizibwanga kw'amaanyi. Y'ensonga lwaki omutume yafaayo okulaba ng'abatraininga ng'ababuulira ebyama bino. Basesalonika ekyokubiri essuula 2 olunyiriri olusooka agambye bw'ati, naye tubeegayirira abooluganda olw'okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo n'olw'okukuŋŋaana kwaffe gy'ali. Ekyo kyayita okuŋŋaana kwaffe gy'ali, kwe kukwakkulibwa oba kwe kugibwawo kw'ekkanisa ku nsi ng'ekuŋŋaana gy'ali, abali mu ntaana nga bavaayo, abalamu nga bawaanyisibwa, nga tukuŋŋaana okugenda gy'ali. So kyavudde agamba naye tubeegayirira abooluganda olw'okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo n'olw'okukuŋŋaana kwaffe gy'ali. Okujja kwe twakwogerako ne tugamba nti ajja kujja ayimirire mu bire, ekkanisa emusisinkane, tukuŋŋaanyizibwe okugenda okumusisinkana awo mu bire. Era bwe tunaamala okumusisinkana ajja tukulembera bukolokolo, addemu ayingire mu kire, naffe tuggwereyo atutwale wali we tuyita ku mbaga ey'obugole ey'omwana gw'endiga, awo atutwale ku kye tuyita the judgment seat of Christ. Mu judgment seat of Christ abatagenda tukuba kibooko, tuba tetugenda ku kibooko, wabula tuba tugenda kuweebwa ngule, buli omu bamuwe nga bwe yakola ng'akyali mu mubiri. Apostle Paul akyogerako, tikitugwanira ffenna okuyimirira Kristo walisalira omusango, naye lwakuba ekigambo musango Bayibuli y'Oluganda bwekireeta nti musango oba bwekireeta nti judgment, eno ku nsi ewaffe buli we tuwulira ekigambo ekyo musango tuba tulaba maziga, tuba tulaba ebibonyoobonyo, tuba tulaba kubibwa miggo, tulaba kugalamizibwa bakube mu kibooko and so on. Naye gye bayita okugenda mu mmeeza eri gye bayita judgment seat of Christ, ekitutwalayo kugenda kubeera kuweebwa ngule, buli omu ng'aweebwanga bwe yakola ng'ayambadde omubiri. Okay, so olunyiriri olwokubiri lugamba obutasagaasagana mangu mu magezi gammwe. Obutakola ki? Obutasagaasagana. Abakkiriza tetusagaasagana, tosagaasagana. Obutasagaasagana mangu mu magezi gammwe, newankubadde okweraliikirira, newankubadde olw'omwoyo, newankubadde olw'ebbaluwa efaanana ng'evudde gye tuli nti olunaku lwa Mukama waffe lutuuse. Mukama yeebazibwe. Bano baagwako entiisa. Waliwo abooluganda abaagoloka mu masekkati gaabwe ne batandika okusomesa nga bagamba ti mmwe muli awo nno mulindira kudda kwa Yesu. Yesu yakomawo dda, yadda dda.
abantu abo bagwawo aboogera bwe batyo n'olwaleero weebali nga bo bagamba nti okudda kwa Yesu kwaliwo mu 70 AD byaggwayo dda bino bya end time byaggwako dda bangi bakyaliwo n'olwaleero naye omutume Pawulo atugamba nti abange temusagaasagana obutasagaasagana mu magezi gammwe newankubadde okweraliikirira ebigambo by'ennaku ez'enkomerero oba ebyebiro eby'oluvannyuma tebiteekeddwa kuleeta kweraliikirira. Simanyi lwaki abalokole buli lwe tubiwulira bireeta kutya na kweraliikirira. Kiki ekitweraliikiriza? Kiki ekyo ekiri munda mu ffe ekyeraliikirira? Kubanga bwe tubeera obumu ne Kristo ate byali badde bireeta ssanyu na mirembe, byali badde bireeta kiwummulo, byali badde bireeta buleesi ssuubi erigamba nti ndaba ntya nga Kristo azze leero. Naye olw'okuba munda mu ffe mulimu ekintu ekitannamerenguka, mukyalimu obulimba bw'ensi, mukyalimu obuluvu bw'ebintu bya wano, mukyalimu ekizikiza ekyetaagisa okufulumya. Y'ensonga lwaki buli lwe tubyogera tukankana bukankanyi, tutya buti. Y'ensonga lwaki nti n'olwaleero oyinza ogamba abantu bameka ng'ekiro ky'olwaleero Yesu wadda oyingira eggulu. Oyinza okulemerera ofuna emikono gy'abalokole ng'ate balokole ne batagiwanika. Lwaki? Somehow they are doubting, nga balinganga abalowooza nti eby'okuyingira eggulu tikigenda kutwala maanyi gaabwe, tikigenda kutwala okufuba kwabwe. Omanyi kati munnaye naye kambabuulire ebigambo bino eby'okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda, eby'okuyingira eggulu, ffenna tugenda kuyingira ku meriti. Bagiyita ekisa kya Katonda, bagiyita okusaasira kwa Katonda. Therefore tuteekeddwa okubeera n'ekintu kimu bakiyita kukkiriza, kunyweza kukkiriza, kukuuma kukkiriza. Apostle Paul yayogera agamba ti abange nnwanya okulwanya okulungi, okukkiriza nkukuumye. Kati nindirayo ekintu kimu, kuweebwa ngule. Naye ebigambo bino buli lwe byogerebwa waliwo ekintu ekyo ekyeraliikirira, waliwo ekintu ekyo ekitya mu ffe. Kiki ekyo? Kubanga amutuma atugamba tetulina kweraliikirira newankubadde olw'omwoyo. Ng'omuntu ayinza ogamba mpulira omwoyo annumiriza, mpulira omwoyo. Tetulina kweraliikira ku bikwatagana nnaku za luvannyuma. Teteekeddwa mbu newankubadde olw'ebbaluwa efaanana ng'evudde gye tuli, nti olunaku lwa Mukama waffe lutuuse. Temupakuka. Olunyiriro lwokusatu lugamba bwe buti omuntu yenna tabalimbanga mu kigambo kyonna kyonna. Omuntu yenna Bayibuli etegeeza muntu yenna, ne bw'aba w'amafuta agafaanana gatya, ne bw'aba wa mukutu munene nga omukutu gwe gukubisaamu nga tetusobola nagugeraageranya n'akakutu kano akafa aka prayer watch kano akaffe kaana. Kati ne bw'abaana wa gukutu gunene, ne bw'abeera wa kanisa efaanana etya, omuntu yenna, bagambye omuntu yenna tabalimbanga mu kigambo kyonna kyonna, kubanga olunaku olwo terulijja wabula ng'okwawukana kuli kumaze kubaawo, era omuntu oli ow'okwonoona ng'alimala kubikkulwa. Kitegeeza ki bwe tusoma ebigambo bino? Bwe kiba nti Antichrist alimala kubikkulwa, olunaku olwo lulyoke lujje, kiba kitegeeza tujja kulaba ku Antichrist, tujja kulaba ku coronation abalibeera abalamu. Bw'aba waakubaawo nkya, fe abaliwo olwaleero lwe tunaamulaba nga bamutikidde engule nga bagamba nti ono ye pulezidenti w'ensi yonna. Nti ono gwe mulaba ono gwe tulina okusinza, nga bamuwadde ebitiibwa ebyo ti yalina okuvuunamirwa, yalina okusinzibwa, nga bataddeko etteeka erigamba teri kuvuunamirwa, nga bwe mukiraba bwe kyali mu biro bya Nebukadduneeza. Bayibuli egamba Nebukadduneeza n'akola ekifaananyi n'agamba tewaba omuntu yenna afunnamira ekintu ekirala kyonna okuddako ekifaananyi kya Nebukadduneeza ky'akoze. Ekifaananyi ekyo Bayibuli egamba kyaliko emikono 6.
nze bwe ngambira nti bwe tuba twogera ku 666 tesoose lwaleero 666 zaabaawo dda abasajja baabeera mu biro byazo ne baziyitamu ne baziwangula ne basigala nga beekutte ku katonda waabwe ne babakumira ebikoomi by'omuliro ne babakumira ne babateerawo ziddeeni za lions ebinnya ebiki empuku z'empologoma ne bazibasuulamu katonda n'alaga nti ye tanyigirwa mu ttooke na nfuga ya mubi nti amaanyi ge gali waggulu nnyo obufuzi bwa katonda gwe twakkiriza buli waggulu obufuzi bw'abaana b'abantu buli waggulu w'obufuzi bw'amaanyi ag'ekizikiza buli waggulu w'obufuzi bw'amaanyi ag'obw'obuntu okugamba nti antikrist wuuyo bannaye omulabi wa kristo azze ensi n'etambulira ku bunkenke buli awabeera okweraliikirira buli awabeera okutya tewaba katonda. Our God did not give us a spirit of fear. Katonda teyatuwa mwoyo wa kutya, but he gave us a spirit of boldness. He gave us a spirit of love. He gave us a spirit of sound mind. Ojaddula bulunyiriri mu Timoseewo ndowooza ekisooka 1:7 ekisooka oba ekyokubiri 1:7 nga lugamba we are not given a spirit of fear. We are not given a spirit of timidity. So whatever causes you to be timid, ng'okikebera ng'ogamba tekibaamu sitaani, tekibaamu obulimba, lwaki kireeta okutiisa. Ffe batugambye tuli ba musana, tutambulire mu kitangaala, tubitegeere tubimanye, omusana gweyongere mu ffe. Buli lwe tumanye amazima, omusana nga gweyongera. Ebibadde mu kizikiza nga bimulisibwa. Okay, kyavudde atugamba abooluganda nti mu lunyiro olwokusatu omuntu yenna tabalimbanga mu kigambo kyonna kyonna kubanga olunaku olwo terulijja wabula ng'okwawukana kuli kumaze okubaawo era omuntu oli ow'okwonoona ng'alimala okubikkulwa. Omwana w'okukkiriza omwana omwana ow'okuzikirira oyo alina kulabisibwa atujjina kumulabako ekkanisa eribaawo mu kukwakkulibwa abalibeera abalamu mu kukwakkulibwa kw'ekkanisa balina kubeera nti baliba balabye ku Antichrist. Naye mu nnaku ze tukyalimu nga tetunnalaba ku gwe bayita Antichrist tuba twepakusiza bwerere n'olumu enjiri omanyi tulina enjiri embuulira gye tugibuulira ne tuwuliranga enkomerero ey'enkya ne tulabanga okwakkulibwa okw'ekiro kino. It is good to have the mindset okubeera n'engeri bwetyo nti bwe tuba tukola bye tukola tubikole ng'okwakkulibwa okw'olwaleero, tubikole ng'atunona ekiro ky'olwaleero, tubikole ng'atutwala enkya. Lwaki? Kubanga tetukyalina nakakwate mu nsi, tetukyalina kye twekwatako mu nsi, si byaffe. Ebyaffe biri mu ggulu, essuubi lyaffe liri mu ggulu gye tulindira omulokozi aveeyo atutaasa atulokole. Awo we wali amaanyi gaffe. Okay, so bwe tukebera agambye mu lunyiriri oluddako olw'okuna ng'agamba aziyiza era eyeegulumiza. Aziyiza era eyeegulumiza okusinga buli kintu ekiyitibwa Katonda oba ekisinzibwa, n'okutuula n'atuula mu yeekaalu ya Katonda nga yeeraga yekka nti ye Katonda. Oyo gwe bayita Antichrist, nti oyo agezezaako okumenyaamenya ze bayita characteristics ze, aba yeegulumiza waggulu wa buli kintu kyonna ekiyitibwa Katonda. Yeegulumiza mwajja tuuka ne ku ddaala eriyimirira mu yeekaalu ya Katonda yeerangirire nti ye Katonda. Oyo gwe bayita Antichrist. Nti agambye nti omuntu tababuzaabuza nti Kristo yakomawo. Ekyokudda kwe tekigenda kubeera okutuusa nga mulabye ku muntu oyo. Olunyiriro olwokutaano ne lutugamba temujjukira nga bwe nalinga nkyali gye muli nababuulira ebyo. Mwerabidde amangu ago, mwerabidde Esamuuni gye nasomesa juuzi
ebintu bino nabyo bannyonnyola nali ndowooza mubitegedde. Olunyiriro lw'omukaaga n'agamba era ne kaakano ekirobera mukimanyi alyoka abikkuke mu ntuuko ze. Bannaye gwe bayita Antichrist aliko entuuko, ne bw'aba gy'ali olwaleero tasobola kwejjayo okutuusa ng'entuuko ze zituuse. Bino ebintu biri mu timing, bino ebintu biri mu kalenda, biri mu kalenda ya Katonda, biri mu kalenda y'eggulu. Gwe bayita Antichrist tasobola kwekangaza n'ajjayo mutwe ng'ebiro tebinnatuuka. Ebiro birina kumala kutuuka, ebiro birina kumala kubaawo, ebiro nga bituuse alyoka abikolera ki? Alyoka abikkuke mu ntuuko ze. Alina tayimu ye mwalina okukolera. Tayinza kujjira mu biro bitali bibye, tayinza kujjayo mutwe. Naye wano olwaleero we tuli kyekiriwo, ekiriwo nteekateeka wensi eri kuteekerateekera okujja kwa Antichrist. Ng'ekkanisa bw'erina okuba ng'eteekerateekera okudda kwa Kristo agitwale. Ensi nga bwe mugiraba bwekola emisana n'ekiro, ekuŋŋaanye tekinologi, bazimbe zikompyuta ze batadde mu Geneva, ze batadde ezo computers ezo ze bataddemu buli lulimi nga zivuunula buli kigambo kyonna ekyogerebwa. Zino systems ze bakuliyetinze nti buli kifaananyi kyokuba ne bw'okideritinga mu simu yo kigenda kiba recorded ku gadgeti yaabwe eyo. Ensi eteekateeka, ensi eri kuteekateeka nga bateekateeka bajjewo ziceeke, bajjewo sente ez'empapula, tugende mu liquid money, tugende mu kye tuyita float, nga sente zibeera mu space, zibeera mu mayengo nga bwe ziri olwaleero ku masimu. Bateekateeka, bateekerateekera omufuzi oyo yeegulumiza. Ensi eteekateeka. Naye ekibuuzo, ekkanisa yeeteeseteese kyenkana wa ku lw'okudda kwa Kristo? Mulokole weeteeseteese kyenkana ki ku lw'okudda kwa Kristo? Neeteeseteese kyenkana wa ku lw'okudda kwa Kristo? Ng'ekyo kye tulina okussaako omwoyo, ekyo kye tulina okussaako amaanyi okulaba nga naffe tuteekateeka, nga tuteekateeka kudda kwa Kristo. Wakati biki bye tuteekeddwa okukola nga tuteekateeka okudda kwa Kristo? Tuteekeddwa okubeera ng'enjiri kati ebuulirwa misana na kiro, nga kati tukungula emyoyo, tusimatula abantu okuva mu geyeena. Nga bwe tulaba ensi eteekateeka, omukeeka bweyalirira omukeeka ne red carpet ez'ensolo kweneetambulira oba Antichrist kwanaatambulira, kaba kaseera ekkanisa okugolokoka mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu, ate okulumba ekwakule, enunule, esimatule emyoyo gy'abantu. Kaba kaseera ekkanisa ebeere mu kusaba ng'ekontendinga n'amaanyi ag'ekizikiza ereetera obwakabaka bwa Katonda busimba amakanda. Twalibadde kati ng'okusaba kwaffe, okwegayirira kwaffe tukaabirira ekyo. Nga Simyoni ne Ana bwe baabeera mu yeekaalu, Bayibuli esomesa mu kitabo kya Luka, mbu Simyoni ne Ana baabeera mu yeekaalu nga bakaabirira Katonda ku lw'omulokozi. Kristo n'asobola okujja mu lw'okwegayirira kwabwe, olw'essaala zaabwe. Kannaffe ate kati twalibadde tusaba, twalibadde tusinda olw'okujja kwe, olw'okwakulibwa kw'ekkanisa. Naye biki ebitusinza, ebitukusinza, ebitukubye ebiwoobe? Mubimanyi, mubitegeera. Mukama mpa ennyumba eyo, Mukama omusajja, Mukama omukyala, Mukama. Era tumaliriza essaala zaffe ziri ku byawano ezisinga obungi. So ng'ekkanisa twalibadde kati nga bwe tugamba nti ewaffe mu ggulu gye tulindira omulokozi waffe okuvaayo, kati entunusi z'emitima gyaffe zaalibadde mu kwesunga, zaalibadde mu kukaabirira Katonda. Mukama, eddoboozi lyaffe lyalibadde lyegasse ku batukuvu bali be twalaba mu ssuula ey'okumeka, mu ssuula ey'okuna, abaali wansi w'ekyoto mu kitabo ky'okubikkulirwa nga bagamba, Mukama oliramula ddi ensi, oliwoolera ddi eggwanga ku lw'omusaayi gwaffe? Nga ne Mukama abagamba, mugira mulindako, wakyaliyo abatukuvu abalala, wakyaliyo baganda bamwe abakyali ku nsi abalina okuyita we mwayita.
ng'emitima gyaffe entunnunsi ziri awo nga tukola kino na misana nga tuwaayo nga tusiga nga tukola buli kyonna eky'Omwakatonda ekisobola okuwalula omwoyo gw'omuntu okumuwonya geyeena. Twalibadde kati tukola nga twala zi crusades mu byalo gye tuva, twalibadde tutwala enjiri, twalibadde tukola misana na kiro. Naye ogenda okulaba ng'ate naffe tulina embongoota gye tubongooterera, ogenda okulaba ng'era tuzzeeyo mu kwekkiriranya, ogenda okulaba eyalokoka mbw'ate kati agudde n'ogamba yali alokose ebya ddala, yali ategedde nti avudde mu muliro, yali ava otya mu flying pan n'ogwa wansi w'ekyoto nti eyo wali waddewaddeko. Ensi gye twavaamu efaananira ddala ekyoto ekikoomi ky'omuliro, okujjako nga biwolokoka tewabitegeera. Embeera ne bwekookya efaanana etya, ne bwekwetooloola etya, tetulina kintu kye tusobola geraageranya ku bulungi bwa bulokozi, olw'okuba nti obulokozi bulina essuubi ery'obulamu obutaggwaawo, ng'ate essuubi ery'obulamu obutaggwaawo kye kirabo ky'emyoyo gyaffe. Ekyo Katonda kyatuwadde. Mbu kino Katonda kyasanyukira okutegeera Katonda omwoyo ow'amazima. So mikwano awe we tulina ebbanja, naye ogenda okuwulira nga n'ekkanisa almost naye eringa eteekerateekera ensolo, eringa eteekerateekera antichrist, naye ng'enneesunga gye yeesunga antichrist emwesunganga okusinga bwe yeesunga okudda kwa Kristo. So what went wrong? Tuddeyo ku masomo. Bwe tunaasomesa ebyama bino, bwe tunaalaba nti essuubi ly'ekkanisa lirina kubeera mu bulamu buli obugenda okujja, nga amaanyi gaffe gali mu kujja kwe, obuwanguzi bwaffe buli mu kujja kwe, ebyo bye byalibadde ebitusabya, bye byalibadde bitusinza, bye twalibadde tukabirira Katonda. Mukama bwe twalibadde kusaba, twalibadde tugamba Mukama lindako, maama amala okulokoka, Mukama lindako, muganda wange amala okulokoka. Mwalibadde kati muli ba sponsor, enkanisa yalibadde kati etandise omulimu gw'okubeera nti kati erina missions naddala ekkanisa mu Africa. Ne tuva ku bigambo ebyokwogera obwogezi eggwanga Uganda liriko okuyitibwa, tuliko okuyitibwa okw'okutwala enjiri mu mawanga, naye nga n'abatutte enjiri mu mawanga bwe batuuka mu mawanga abaagendera mu linnya ly'okutwala enjiri bamaliriza ate tebatutte enjiri, bamaliriza bazze bawambataganye na bintu birala. Bwe batuuka eyo bwe batradinga zi organization zaabwe zi orphanage na biki, kyokka nga ne orphanage tezaali badde mbi bw'okuzoogerako okuzifunira akasente, naye ekizibu nga ne orphanage ze boogera zirimu abaana basatu, ate ng'abaana basatu bakkojjaawe, abaana basatu b'oyita bamulekwa bakkojjaawo, naye eri bw'owa kiripooti n'owa kiripooti nga kiraga nti abaana balimu 200. So n'ogamba nti kati olwo tugenze mu mawanga, olwo tututte enjiri, olwo bye tugamba nti Uganda eriko okuyitibwa kyekiriwa. Awo we twalibadde abooluganda, awo we twalibadde nga twesunga okudda kwe, nga tweteekerateekera okudda kwa Kristo, nga tweteekateeka okwakulibwa kw'ekkanisa. Twalibadde kati tusomesa obutukuvu n'obutuukirivu, twalibadde nti obugagga bwawalo tebutwemazaamu kusanga bakkiriza nga bayombagana, ninga ekibayombya sente oli yali azaamaanyiza munne, nga basumba ekibayombya ndiga oli yatutte endiga za munne. I mean tuzimba tutwala wa? Bwe tuba okusuubula ffenna bwe tuba tusuubulira Bwakabaka ki ekiba kituyombya? Gw'osanga abatakisi bakubagana, bonna batwala b'e Masaka. Era olumba manyi n'okugira mukubuga ne byekolera sayino nga kiteredde kisimbula tugende nze nkusooseeyo ŋŋenze mu ngeri bwetyo. Naye ogenda okulaba tudda mu kulwanagana, tudda mu kukola tutya, ne tudda mu kavuyo. Therefore church, let us arise. Bwe tugamba tuli mu nnaku za luvannyuma, nnaku za kweteekerateekera kudda kwa Mukama waffe, n'olwekyo tukole ebiraga titweteekerateekera kudda kwa Mukama waffe. Tukole ebiraga time kwogerako byogere. Simanyi oba nkomye na kulunyiri lwakumeka lubadde lwa 6 nga lugamba era ne kaakano ekirobera mukimanyi alyoka abikkulirwe mu ntuuko ze, kubanga ne kaakano ekyama eky'obujeemu weekiri kikola, wabula kyokka aziyiza kaakano
okutuusa aziiza kakano okutuusa lwaligibwawo awo omujeemi oli n'alyoka abikkuka mukama waffe Yesu gwalitta n'omukka ogw'omu kamwa ke era gwalizikiriza n'okulabisibwa kw'okujja kwe. Mukama yeebazibwe. Antichrist atatambuza nga tuli ku bunkenke biki oba covid manya vaccine erabika yerimu kati microchip. Bannaye mwawomerwa microchip. Vaccine bwe bagikema ekwatawo ekisente kikwatawo simanye ekinusu kikwatawo ekisumuzo tekivaawo era bagakuba mazzi bwe gatuuka muli ne gafuuka akuuma. Naye bannaye waliwo olumulu abantu eboogera ebintu nogaa naye emitwe oba emitwe giri mu ki nga guntu guli awo gwa bulimba tegulina ki naye n'omanya tagali waffe waali ng'ekizibu kiri mu mutwe. So mikwano tuve mu katembo yenna tugolokoke tukole paati yaffe yakweteekerateekera kudda kwa Kristo. Kweteekerateekera kujja kwa Kristo. Bayibuli olunyiriro lw'omunaana egamba awo omujeemi oli n'alyoka abikkuka mukama waffe Yesu gwalitta n'omukka ogw'omu kamwa ke era gwalizikiriza n'okulabisibwa kw'okujja kwe. Antichrist tutya wa bwereere. Kristo mukama waffe gwe tukkiriza agambye alimussa mukka gwa mukamwa ke. Mbwa alimuzikiriza lwa kujja kwe. Okujja kwa Kristo kulisaanyaawo emirimu gya Antichrist. Kulisaanyaawo emirimu gy'ensolo. Kulizikiriza emirimu gy'ensolo. Therefore twesunga okujja kwa Kristo okunazikiriza Antichrist. Tukolerere okujja kwa Kristo. Tutereeze obulamu. Twagalane. Tukole eby'obwakatonda. Bayibuli egambye nti mukolenga ebikolwa byammwe ebirungi bwe banaabiraba bagulumize kitammwe ali luddawa ali mu ggulu. Bagulumize kitaffe ali mu ggulu. Mane njagadde mmaleyo ka portion kano mbate. Agambye naye okujja kw'oyo kuli mu kukola kwa Setaani. Okujja kwani? Kwa Antichrist. Bwanajja okujja kwa Antichrist kuli mu kukola kwa Setaani n'amaanyi gonna n'obubonero n'ebyamagero eby'obulimba. My God. Naye okujja kw'oyo kuli mu kukola kwa Setaani n'amaanyi gonna n'obubonero n'ebyamagero eby'obulimba. Kanisa yange ey'omulembe gwange guno nga eyagala byamagero. Ebyamagero. Mulokole omugoba ku kirala n'otamugoba ku byamagero. Naye temwerabira nti Setaani ono Antichrist ajja kukola ebyamagero ebyaki eby'obulimba. Naye ng'abikola under the influence eya Setaani. Nga Setaani yali emabega we. Olunyiriro lw'ekkumi litugamba n'okukyamya kwonna okutali kwa butuukirivu eri abo ababula kubanga tebakkiriza kwagala mazima balyoke balokoke. Ekibuza ensi kugaana mazima. Otherwise senga ade bakkiriza amazima balirokose. Naye Setaani ali mu kukola. Antichrist agenda kukola system zenga bwazikola abalimbalimba. Kyomanyi bwe tuleeta zino zi camera surveillance cameras bwe tuleeta zi microchip bwe tuleeta bintu byonna tuba tubimonitalinga. Omubbi aba takyasobola kukubba. Omanyi omwana wo wabeera obe omulaba bulungi obeera bubeezi ku laptop yo n'omanya omwana waali n'omanya ku ssomero biri bitya n'olaba ewuwa ani akubba ani akutte ku luggi lwo obulimba obwo. There is some kind of comfort omulabe bwaleeta mu systems zino ez'ensi. Naye agambe we don't need to pay attention to that. Let us pay attention to the return of Christ. Olw'ekkumi n'olumu lw'emmaliriza nalwo lugambye Katonda kyava abasindikira okukyamya okukola bakkirize eby'obulimba. Anti basazeewo okukyama
bamaliriza bakkiriza ebyobulimba ate babikkiriza ng'ebituufu bawulira ng'ebyaddala naye nga si byaddala. Mukama yeebazibwe. Bawulira ng'ebyaki ebyaddala naye nga si byaddala. So therefore ebyo bye byawandiikibwa ebijja nga bisimba ensonga eya rapture, okukwakulibwa kw'ekkanisa. Kyandikibwa ekiralazo kino mujja kukisoma ekiri mu Bakolinsi ekisooka essuula ya 15 olunyiri lwa 5 paka ku lwa 5 mujja kulusoma, then bwe tunaalumala tujja musome ebyandikibwa bino bibiri. Bakolinsi ekisooka essuula ye 15 okuva ku lwa 5 paka ku lwa 5, then n'ebikolwa by'abatume essuula esooka olunyiri lw'e10 paka ku lw'e11. Ennyiriri ezo zonna zinyweza kye tuyita okwakulibwa. Enkya tujja kuba tutunuulira kye tuyita the second coming, nga tutunuulira ennyiriri ezisimba okudda kwa Kristo ku nsi, nga ku mulundi guno si kudda kukwakula kkanisa, kudda eri Isirayiri, kudda okuteekawo kye tuyita the millennium reign, obufuzi obw'emyaka 1000 bwalijjiramu ng'azze kufuga n'abatukuvu. Tuba tugenda kutunuulira ennyiriri ezo, nja kuzibawa ziwerako. Lwaki nzibawa? Kubanga buli doctrine, buli njigiriza gye tuteekeddwa okubiyimirirako nga okukkiriza kwaffe bwe kuli, kweteekeddwa okubeera nga tulina a set of scriptures, nga tulina ebyawandiikibwa ebibaakinga ekyo kye tukkiriza. Mikwano, Mukama abampeera omukisa. Ku WhatsApp kwetuli, tulina WhatsApp at the prayer watch. Osobola okujoininga through the link, osobola okujoininga by some of the members here are already in that WhatsApp. Then tulina ne Telegram. The advantage ya Telegram esobola tukontaininga fenna. WhatsApp etudividinga bwejjula ate ne muggula endala, abali eno baba tebali eno. So but with the Telegram emaliriza erina capacity eyo. Telegram erina advantage nti etereka ekuuma history wa records zino zonna, zi audio zino zonna bwe banagiteekayo ne bw'onajja oluvannyuma lw'emyezi 6 ojja kusangayo obubaka obwo. Era bwe mujoininga mujja kulaba classes zonna ze twajja tukola, Bible studies, Book of Colossians, Book of Ephesians, Book of Philippians, zonna ze twakola gye ziri, tuba tusobola okuza accessinga. So n'olwekyo Mukama abanjagalire abawe ennyo nnyini ddala omukisa. Mwebale kubeerawo, mwebale kuyimirira, mwebale kuwagira, tukozese bye tulina tuweereze Katonda mu biro n'ennaku ze tulimu ez'oluvannyuma. Mukama abanjagalire. Katonda omuyinza w'ebintu byonna tukuwa ekitiibwa, tukugulumiza. Mukama yongera otukoleezaako omuliro, yongera okubagula emitima gyaffe ku lw'okuyaayaanira obwakabaka bwa Katonda, ku lw'okuyaayaanira okudda kwa Kristo. Mukama tulokole otutaase ebyeraliikiriza n'ebitiisa, naye emitima gyaffe gibaguke nga tuyaayaana, nga tusuubira. Katonda ow'eggye ebirooto byaffe bikyuke, tuloote nga tulaba bamalayika, tuloote ng'ebitabo bibikuddwa, tuloote Mukama ng'otulaga bye tugwana okutereeza ku lw'okusobola okukwalifayinga. Mukama omuyinza w'ebintu byonna, yogera naffe, tukwesize, tuwambaze amaanyi agawangula amaanyi g'omulabe, agakola okuyita mu baana b'abantu, agakola ng'emabega waago eriyo Setaani. Tusabye Omwoyo Omutukuvu yeggwe maanyi agasukkuluma amaanyi wansi w'enjuba. Kivudde tusaba otuwambaatire, otuwanirire. N'olunaku olw'enkya nga tugenda mu services, genda wamu naffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. May God bless you. I love you so much. Kubeerawo kwammwe kitegeeza kinene nnyo. Mwebale kufissa data, mwebale kufissa kadde, mwebale kukola notes abazikola, mwebale kuwulira bigambo bino mwenna ababiwulira. Ate bw'omala okubiwulira, principle eri bw'eti, by'owulidde by'otegedde bikwate bigabane n'abalala. Eyo nene y'obwakabaka. Enjiri tebeerako copyright. Njiri tebeera na copyright. Erina kubeera nga twongerayo obwongezi. So God bless you in Jesus' name. N'ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala ku Ayi Katonda n'okussa ekimu kw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna mirembe egitaggwaawo
amiina. Erimba mikwano gyammwe abatasobola kufuna bubaka buno okuyita ku Facebook bagambe babusange ku YouTube batayipingamu at the prayer watch mujja kubeera nga musobola okulaba obubaka obwo nabo baweebwa omukisa ababusharinga mukola kyamaanyi. God bless you.